poliisi okuva mu district ye Rukungiri ekutte abantu basatu okuva mu famire emu nga bateeberezebwa okutta Godfrey Komulisho ow'emyaka 58. Abakwatiddwa kuliko namuwandu ne batabani be babiri nga bano bakuyambako ku poliisi mu kunoonyereza. Abamu ku batuuze bagamba nti nabo tebamanyi kiviiriddeko munnaabwe kuttibwa nga basabye poliisi ekole okunoonyereza. Nekishaasha munonga nka mutahi witu Kalimulisho afiire omulingo ogutareetegyereza. Natangara munonga kushanga omuntu ari omunzu afeeriiremu kandi ekyobusaasa omukazi azira yangiine atarimu mbwenu nitukyayibuuza ekitumire omushaija yaafa kandi omukazi atarimu nefa yeetu takagyetegyereza. Amos Tumwikirize ssentebe w'ekyalo ategeezezza nti bano bamaze ebbanga ddene nga balina obutakaanya mu maka gano. Ombuga yakuyemeriire haliya niba yagishenyire arashenyire z'omutabano aragishenye mu maiso ga tayimani ndiwo yagishenye. Victor Limpa akulira ebyokunoonyereza ku buzibu bw'emisango agambye nti batandise okunoonyereza. Nyenda kubahiga kugira ngo wagere kyafute ganisa omuka yaawe ekiripooti ndi omu gavumenti. Iyo poliisi ennaakulabye ekutte omuvubuka Ronald Kiryaheebwa ng'ono alina ekikosi ky'abavubuka abalala abafeera abantu ne babaggyako ssente mu lukujjukujjo nga bagamba nti batunda eddagala eriwonya pressure ne sukaali. Ono okukwatibwa kiddidde okufeera munnamawulire Ssemaka Richard amanyiddwa nga soda w'abakyala eyabawa ssente okumufunira eddagala nga mukoddomi we ali bubi ng'atawanyizibwa ekirwadde kya pressure. Omuvubuka n'angamba buli park erimu eddagala eryo bagigula ssente 300. Nemugamba it's very simple, twagala kusavinga bulamu bwaki bwa muntu. Nemugamba ndowooza tujja tufunirayo to begin with tutandike ne pakis 3 ndowooza okubaakubamu gibeera 900. Ne nkwata ssente n'enzimuwa namusanga wandegeya Friday okomawo essimu nga teziriwo, essimu ozikubako nga zonna teziriwo, ssente nga yazitutte. Oluvannyuma lwa mukoddomi w'okufa nga tafunye bujjanjabye kwe kusalawo okubawendulira poliisi. Bamufunzizza ng'aliko gw'afera ne bamukwata. Soda agamba nti ekisinga okumuluma abavubuka bano baatwala ssente ze ne batamuwa ddagala ekyaviirako mukoddomi w'okufa. At the end of the day, I registered a total loss. Mulwadde yafa, ssente baazibba, eddagala tebaaderivaringa n'essimu yaziggyako. Kati bano abavubuka balina kiriik. We distribute these products through a system. We don't force people to buy products. You come join the system, they give you the product. Yamyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owesigire ayogedde kwatibwa kwa Kiryaheebwa. Oluvannyuma lw'okugula omusango okunoonyereza kwatambula, balumiriza okukwata nayina ebintu byasasulira naye nga tebaasobadde mu musango. Basibye Dani ne Lugendo Crispo bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.